buli watasa kufuga bufusungu bo ogenda kukola ebintu ate muddabye wojjusa bosala ko omwami wo obusajja ayinza okufa tutowooza kubaana bo balowoozeewo ogenda ko bagenda kubera ojo oli bannyonnyola otya kuba ne bwaba bato basobola okitegana nti maama yali mu ki motemo abasajja kye balina okukola obuntu bulamu tubulina nsobola okubeera omukazi eyeyisa obi era bwebeeyo omusajja agambe eki ekiwala bannange tekirina mpisa naye nga waliwo agamba ku ttebi kwenfiira omwana alina empisa because walemu okukola ky'olina okukola ng'omwami nakugambye ntandika nti okuba omwami wange oluyi ntandika otya okuleeta even abantu babiri basatu nze nyambule bba wange banyambeko ntandika omubaaga abaami nabo bakyuse mu mpisa zaabwe mukuba abasajja babikola nzikiriza nti waliwo abakyala babikola naye tulina okutunya nti nsonga kiva ku ki naye tusooke tugende kubanga ensonga enkulu yakutegeera mukuba abasajja babakuba naye teri kintu kibeerawo nga tewali ensonga balina ensonga zaabwe lwaki bakikola okugyako ngonga nti bano abafumbirwa basuga mami ngaakusinga emyaka ataano oli myaka gwa 25 oyo asobola okubonereza babakuba naye omusajja mbuulira ng'oli mwami omanyi omwami kintu kigaze ekikufula abaana abasajja balowooza bw'obeera n'amagulu g'abiri n'okuba ekikalu nekikufuula omwami toyagala kukola omukyala yakulembera because omwami gw'alina okukulembera yakuprotekt kwegamba oli awo ng'oli mu gwakuzaala buzaazi baana mbuulira oba omukazi takwesimbe mukukuba n'okubogolera kibooko ayinza obutakukuba kibooko akukakanako n'abaana nze nange there is a family I know bafuna obutakkaanya n'omwami bafuna obutakkaanya abaana nenyina ne bakkakana ku kitaabwe ne bakuba buli mukyala asobola okubeera omuntu mulamu buli mukyala asobola okubeera the opposite nga wagambye nti nno n'ebitabo ebitukuvu bikyogerako nti fe abakyala tuliwo okugondera abaami naye nze okugondera olina kusooka kubeera mwami where you're going to expect me to be submissive to you. Nga tokola bikufula mwami. Nja kunyiga. Bano bola batebetonda. Ekifana nchatulaze. Omwami alabi kwa kubanga ya zale bweru. Obanga bulichalo. Chimumanyinga bwa ine nkovu kukuguru. Talimucha. Tayagala. Talimu kazi bwanyinza kukakana kumwami wangene musala kebi tundu biebyechama. Kuzala bweru notetonda. Twakiriza nti basajjalata maama mbasi sana kwetondera gwe buli mukyala ku kitundu buli omwakumanyi nga bw'olina enkovu tuguma ne tugumira ebiri ku basajja baffe n'ogamba nze nze naye fe abakimanyi kogwe kanzija yakambe olw'okuba nti olemeddwa okubeera si kigamba kye bakola nti kituufu naye abamu tebamanyi kufuga busu